Government tewera ganga nga toli mu Nyankole. Tewera gachi nga toli mu Yima. Wera gachi. Eno government ya Banyankole ba Yima. Toli mu Western Uganda wera gachi nti oli mu office. Tewera gano omulundi nogu. Nogu mu. Nga toli mu Nyankole ate tewera gira nga kodala. Bano bagoba. Hey, bale kamu bana babu. Bajja kugoba ingini ya Kisakaze nkubulira. Eno government inga toli mu Nyankole, toli mu Cholo, toli mu Western Uganda tewe jibali laga mchifo. Yes, buli government weziba, ne kugwa obote nga toma nyira mulango, ne kugwa amini nga toma nyira mukakwa, ne kugwa Museveni chitegele mutima, toma nyiro muhima. Numula wanga suu kundoru, tuanyana kuyamba. Gwe mumanyire gwono omanye ebintu ebijja kufa linda government joinamu abantu werijja naye eno yabahima Banyankole ba Western Uganda kati gwatali wa Western Uganda tewempala uda mu office laba kutaddewo just for appealu sigamba nti no tebalina mu Nyankole ayinza kukola mu kibuga bamanyija tuyinza okiyitiriza naye awo mu kibuga muweewo Kisaka wali mleke olu kwago na yenga boba manye bifo yunga ino bera ebitufu golawa kukaya nyako revenue hey nze monsesa nze manye bulunja abafuga mba manye rampa niko mukono nga nchitege de nze walonda beko nga mbala kame iringo omuhima mweno government yeah ndekana awe bamutulachi yali antute mukomera kuogera bwogezi kulinja bamutulachi bali bagenda kunsiba bamutulachi o airport waliwa abantu bola bambifono besonyiwa mweno government ngo mwesonyiwe bamutulachi mwesonyiwe nze manche naita munga jogedde ku bamutulachi sanyo ni report muzira bakoze yakola ku bamutulachi tezijja labika nimu muli mutajja vamu nze we namukuba nabatamugoba nensala wonkolagana naye kati nkolagana ne bamutulachi yes nkolagana ndeka nawe ndekandeka nchaya yagala yokubera wa tense accident tategerekeka ntisimanyaze kuwakanya bayima Banyankole ngo bawakanyaki baleke nawe bafuge we bali ko bali genda sijja kufanga nerega na bayima ndeka banage ndeka ama Toyota akutumide ema nkutumide ko kati bafense ko waga okawula kaisi mako eka hey ama zima we gali ateka government ya bakakwa si ya bakakwa zinaliwo kwa amini nga bakakwa bera go kamara naliwo kuobote omanya abalanga abali mu America abagaga buli government ejja n'ebyayo kati temusukka we muyina kukoma kitegeere eno y'abayima ya Banyankole bawesitana teweewuunya ng'obalabye emirimu si nipotism era otuuka nga oyina abantu b'omanyi ne kwobote ng'abakakwa be bali buli wamu amini ng'abakakwa be bali buli wamu kwobote ng'abalango be bali buli wamu kati mwabaddeyo ne mwewuunya mbusimanyi buli wamu waliwo Banyankole yes mu gavumenti olina kukola na bantu b'okwewala obutwa bwekiri waldova wekiri era ne bw'oyingira White House bakuwa abakozi 10 years the day they vote the American president 2000 people lose jobs as 2000 people get new jobs kubanga bakuwa liberty eyingira State House n'abantu bo gino emirimu girimu obutwa bw'otakozesa muntu otomanya kinakutta this is why mujja nyiga naye mu gino emirimu gya government you need people from your region kyovola abantu kadaga weyalinga ku parliament ng'abasoga bajjulawo yes kati anita waalife tujuddewo buyichuli kikulume
Webiri. Ebyo byokunyiga n'onyiga ebyekisirumbe simanyi Banyankole boko. Yes! Mama olwaki teyazaala mu Banyankole. Mwemalira ku bya Buganda simanyi ebika. Genda leri. Loud and clear. Museveni yeetaaga emmotoka empya. Tulina kimuwanga ekirabo. Museveni tulina namuwa helikopita atufuze bulungi. Emyaka ana tekikyali possible to govern a country. Abantu bali hostile. Naye right now Museveni okwetaaga emmotoka kitufu tulete May batch ngeya Joe Biden. Ebinnya bingi tetuyinza kuba president mu binnya. It's against the constitution. President waba atambula noyingira mu kkubo n'obakoona gw'oba omukoonye. President omukuba mu kinnya kiri against the constitution. Okusanyusa president kiri mu constitution. Kati tuyinza kuleka president waffe n'ayita mu binnya. The ever Museveni twetaaga emmotoka express. Doya right. Tofaayo oba tolidde gweleka president atambule bulungi. Ebintu by'ensi webityo tebifaanana abifuna. Kati gwe emmotoka ya Museveni batagikula ogenda gaggawala. Obadde ogenda gaggawala kweze emmotoka teera. Batagikolekana president yeekolera anaateera n'olusaatisaati we. Kaya Museveni yagala otya emmotoka yandiyagadde ki? Waki? Hey.